ensonga y'omwami Kojja Kimbowa sigenda munenya is a client eyasasula in advance sente ze nga wazoogera okuva mwaka kwa 2016 paka nga 2027 he paid in advance so weyakera kumachana alaba nti TV mauli yebaga kujijjawo chachi baga jitunda is a client yala nti sente ze zigenda fa era simunenya kwogera ebyo byayogera mawulire ye client yali mbwera likirivu kuba na I invited him mu family meeting jetwaina nga njaga abantu bano bamulabe bagezeko mtu abalabe kuba client betwina ebyava mu family meeting tebaina asonga zeba wobula tebao batekako kutesi caveat yangambe kintu kimomanyi andu kuba muzeyo bisese nga mpita muzeyo bana abantu oba tetuge na sobola kuyita mu mbere naye natya nadduka. On top of that, Kojja Kimbowa Chimbowa, I think he is our Bantumba Gamba Mazima. TV, no, neka nga buli mwezi no spending a million chikumi. Family yo ka buli mwezi nga no spending a million inga nkaga. Family, don't mbuza zitia, wabula wechi te wechidi. Wose nga sandi aga degena mu details. Wechidia msizoni yabano kusoma, nga we mga me spending a million inga na kuata. Still, wunani bata gwana wawa, wapolima, abatali satisfied. Abamu bone bansi ba mukomera bakansi ba makome mirundi ngena butala bidi abaganda ba nena wala muziba gamba tibaina buyinza kubusimana ati benyini be bakusiba be bakwata so na tukera ku machango omuntu nenda anga guno bonna embera je tuli mu na guno guno omugu ogwo spending a million inga bisatu monthly na ogwo sana sister asobola nepita mukwanu gwange ere yali mukwanu gwo mugenzeze na yesu mmanyi nyo omukwanu gwendina na kujja mugenzi ya tugatta ne mugamba Kojja Kimbowa jangu njaga nkukwase TV enu some sort of a release onyambe kujidukanya ngosasula amabanja ya game solo bichina abakozi buli kimu nga nawe wosala magezi sente zoli muteka ozijja yotya nakiriza era nakikolanga mukwano gwange samuguza TV aha kubera siso atunda kintu nga sina leaders so nakiriza okujidukanya nenga achikoze nga mukwano gw'omugenzi na ngambo manyi muzeyi omugugu ena munene kankuyambe konze nzirukanye TV nteekemu nga wensasula abakozi tuwe program line apo then nange nalabe ngeje najja mwezaano ne tukkiriziganya naye ku makya ga leero ampandikidde ebbaluwa ampandikidde ebbaluwa eno era gye nandyagadde okubasomera agambye tu Pastor Andrew Jengo, watu MBS Television Director. Na ngamba, dear sir, this is to inform you that apparently I, as Kimbowa Richard, am standing out from running the services of MBS Television. I'm therefore informing you that you get someone who will be handling the offices until everything is sorted out. In this, therefore, I will be officially handing over the offices to your management on Wednesday, 13th July, 2022. Yours sincerely, Kimbowa Richard. Yebaluwa. Omukulu Kojja Kimbowa jampandikide. Nali namu appointinga nga CEO. Era agenda okunyambako okuddukanya operations za TV. Nga wengwasaganye ebintu ebirala. However, samuguza TV nga yabadde bagamba. Ola nafuna mukwano gwange ne mugamba Kojja. Yamu nyambeko mu eno sekita. Era, I think for 3 months, yabadde addukanya TV. Era abadde muntu mulungi. But, however, oluvannyuma lwa family meeting, we yawuli anti nze, nzize bali sikyagala kuddukanya estate. Naye n'agamba, sisobola kukola. Family wa muandikile ipapula wa mtu isa tisa tugena kuropa, mubye TV yo mugenzi, mubye TV ya wana, mulideshe dena ngambo manyu zei. Chine chindu na janga mkwano kukuyamba bati, ebi njali ebi nji, na chide bali. So, nebya Solomoni ya webya jira, nenge nsonge nkuru mubino byonna nzenganze sina webimilia tandika kuruwana, kubanga mateka, sina kuyimilila. Family ateka ko caveat. Wetubayita okwogera nabo ne tubabuuza omukomu era munasonyi okwogera kino abamu ku bo
bangamba era nabasinkana ne bangamba olaba Andrew kyetusinga okwagala deka kavyeti zino zibeeko tulindeko okulayira gwewerera abaana paka webanamala bonna osoma then tugende mu kkooti tulayire awo ofune obuyinza naye abaana bebogerako betulina olinda the majority miaka 11 miaka 12 bali mu primary so bo kye basinga okwaga STTN njitambuze mu buyinza bwange nga siina yadde akapapula mu mateeka